Atamatu oluvanyuma olw'okuwakanya jeno Yoweri Tibwabura Museveni ne government ye chadachi ye owanupu omulambo gwe gusangidwa mu kcca mortuary mbera yanaku nnyo mu nkambi ya nupu oluvanyuma lw'okubanga omu kugwa baali bawamba era nga yali yawambibwa droni mwatunatwalibwa gye watategerekeka chadachi kigambibwa okuba nti bwino azuse alaga nti yatidwa ate omulambo gwe bagusanze mu mortuary ya KCCA. PROJOURN Media tuba tuyingidde okuwa updates zonna ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo nagamba video sooka nga nogilikinga ate mwatugwe omupya nosubscribinga ne tweyongerayo naye nga ye omukulu amanyiddwa nga Costa Muhanja era mwatu yawambibwa omwezi guno nga gwakatandika wali mu kifo ekimanyiddwa nga Nyakimbu sub-county Kasese District kigambibwa kuba nti olwamala omuwamba ne bamutwala wali ku SUI ekireka nga bulijjo bwe batera okukola be bawambye era mwatu ne bamutulugunya bubi nnyo nga bw'okiwulira era mu kumutulugunya ate ki ate mwatu ebyavaamu bye byokubanga teyasobola kubanga ati lutonda okumutulugunya kunyo nga ate mwatu ali mu detention center kigambibwa kuba nti ate yasobola kubanga alutonda era nga olunaku olw'eggulo basanze ate omulambo gwe wali ku KCCA mortuary bwe basanze omubiri gwe era mu mbeera eyo mawulire gannaku nnyo mu nkambi ya nupu era beyongera ogamba ekintu kimu byonna babikole naye kituufu ebyokutta abaana byo tebyandibaddemu naddala mu nsonga yo frustratinga enkola y'emirimu gya nupu bawamba ne bakutulugunya ate mwatu okukakana nga ovudde mu bulamu obw'ensi eno naye buli kimu ekigenda maaso wabaawo time ey'okusasulira ekyo kyo Katonda yakyerekereza wabaawo obudde bulina osasulira buli kibi na buli kikolobero ky'ozze okola abantu. PROJOURN Media omukulu Haji Mukisa mwetanire ajja kuba akuyamba mu nsonga zonna eziba ziganye.